Tuyimirire aha president yabachi ntwalira mukoan bana tsanyise nyo kubalaba mwebale nyo kujja okuwagira jam session nokuwagira abayimbi ba Uganda nokuwagira initiative ya feno ya unity okulaba nti abayimbi at least we can be meeting at least once a day twerabeko omanye nti munno jali akyali mulamu omanye munyumyemu kubanga olwe mirimo gyense eno buli omwa kwatalirie buli omwa bera mu bibye twakizula nti bannaffe bisere bisinga bayitambuzi bubungi nyo ate fene tutamanya abamba bere mu mayumba anafu na ekizibu nga tyo sharinga no muntu yenna niyo sanga bwe mujja ne mutula ko wano oli ayinza okulaba mune na bako kya mubulira tukirabyeko nga kikola okubale twajja wano ku ne tukola ne tandika initiative yobwegasi okulaba nti at least we celebrate each other n'okubanga twerabako once a week kya mugaso nnyo bakyamaanyi okubanga at least osobola olaba ku banno n'omanya nti these are the colleagues in the business and at least manyi namulabyeko the other week onamulabako luli it is a really very good thing neera twebazana mwe bafaani baffe abajja ne mutusapoti nga ne mutubeererawo mu mbeera yonna mwebale nnyo mwebalire ddala ntwala okusiima eri abayimbi bonna abasobola okubanga abo basobodde ebbanga lyonna okubeerawo ne bawagira obwegasi buno bwa UNMF okulaba nti twetereeza tusobole okubanga tutereeza ebyo ebibadde byasoba mu ngeri emu oba endala abawagizi baffe mbadde mbiraba bantu babeera bali kuzika wash abantu babeera mu bizibu bingi nnyo but it's because tubadde disunited nga tuli divided buli omu ali ku lulwe naye bwe tubanga twegasewamu tusobole okubanga tujawo ebizibu ebitusumbuwa ng'abayimbi nga kw'otadde omulimu gwaffe okugutereeza mu by'ensimbi kuba abayimbi baavu ate nga balina kuba bagagga siganye si mulimu gwa kyavu abantu balina muko n'esibu kyebalina kyebalina oba nakyo so we had to put in more effort to work more harder to make sure that at least we work with the policymakers okubaako bebatereeza nga kopira ekiro emisolo gye batubijika emingi ennyo n'ebirala bingi nnyo byesobola kwogera kati kuba akadde katambudde ate nga tulina okucelebrati nga maama waffe kino twakitandika okusobola okuba nti tubeererawo bakadde baffe batusooka mu business because me I'm inspired by people who came before me you know because senga tebaaliwo osanga tenaffe tetwandikoze kuba nitwanditegeddeyo bakikola but because of these people they did it before we can do it and at least tulabina betulabirako so babeera bakyali balamu tuba tulina bacelebratinga nga tebannaba kuva mu mbulamu bw'ensi eno ffe mu Africa oba mu Uganda wano ntera nnyo okulaba omuntu afudde gwe bawaana naye kiwulika bulungi nnyo omuntu okuba nga akyali bulamu abantu ne bamugamba nti you have done a good job and thank you so much that means a lot you know so we all know how much Africa band bwetuyambye okutujja mu buzibu obw'enjawulo through their music era twebaza nnyo omukulu Moses Matovu ne abantu bo bonna bwe batandika Frigo okulaba nga they can build up to this time ne bakuma standards we have really you have inspired us and we are here to celebrate you all and to thank you for the job well done so this very evening tugenda kuba tucelebratinga madamu Joanita omu ku bantu betuwa ekitiibwa ennyo as a mother
maama azadde abayimbi abangi abawala bangi bamutuukirira n'ababuulirira n'ababuulirira ebyempisa n'ababuulira bayinza okumaintaininga nga bwamaintaininze akoze omulimu gw'amaanyi nnyo si mu bayimbi bokka naye ne mbawala bonna okwetoolola eggwanga for example ngera maama alima namakula bazaakola za tumukwireko mu bugalo. These people are very important to us, and it's always good to show them love. Ngabacha abira baba birabe atubi ogera eranga tubi meaninga oshitegera today nzendaba abantu banji nyonga madam Sara Shotile. She always turn up and support ajane birabo nabi wa abantu mukubireke ngalo sala. Thank you so much madam Sara, you bring a good job. So ebintu bino birungi, it makes you feel good, it makes you feel very good okulaba abantu abana abaaba kuzengo balaba abazengo balaba nga they appreciate you bagamba webale chindu chikulu nyo. So at this very moment with my brother Anson Balino, please come, we join our hands together with our friends in the house today and we celebrate our dear mama who has been there for us, our inspiration, the greatest of all time, madam Joanita. Banange tusituke tusituke twanirize mama Joanita akarolo na mahi. Mama Joanna, we love you, we love you. Mama Joanna, we love you, we love you. We celebrate you, we celebrate you, Mama Joanna. Mama Joanna, how are you? We celebrate. In the house, njagala abayimbi bangi tuyina abakulu tuyina nabato ne tuyina abantu be treasuringa so much. In the house tuyina mama alima namakula mwalimu house, tuyina omukulu Alex Mukulu naye mwalimu house, n'abalala bangi nnyo bwenatandika obamenya kigenda kutwala akadde kangi, naye tukuletedde abantu ab'enjawulo, categories egy'enjawulo, emyaka egy'enjawulo. To celebrate you, tuli online, tuli ku TikTok, tuli everywhere. Some other people are live on TV. Just to celebrate you with the rest of the world. We love you so much. So, wano tuina culture, tuina chitu chetu kola. Before we hand over microphone to you, we take at least like a, ever 1 minute, 1 second. 1 minute, we take 1 minute of clapping for you. On record, in front of everyone, to show how much you have appreciated Tandike. Basebo ne banyabo nina essanyu lya njawulo mu bulamu bwange okuva lwe nategeezebwa bannabitone nti baalyagadde banjaguze nga nkyali mulamu era simanyi bwe nyinza kwebaza Katonda. Eddy Kenzo nga president wa federation aba Uganda Performing Rights Society aba Uganda National Culture Center bakama baffe bannanyi mu kifo kino abantu mwenna abaagala Joanita Kawalya natuuka ekiseera ng'abazadde bwe bazaala abaana ne bamutuuma Joanita nga yeeyongerako erya Kawalya. Basebo ne banyabo, njagala njogere katono ku bulamu bwange. Nazaalibwa omugenzi Eclass Kawalya Sebijwandi. Taata wange naye yali muyimbi, naye mwannyina
Rebecca Wamala nafumbirwa Elishama Wamala gomuita Evergreen. Elishama Wamala naimba mukuru wange kebaita kana kakawalia kawanyana. Zomuntu yasoko okunzuula yali omwami gwe bayita Diplock Segawa Katumba. Era ye yagendanga masomero n'atunoonya ab'enjawulo. Mu famire yange kibeewuunyisa abawala ffenna tuyimba ate abalenzi tebasobola. Kyokka ate Katonda akoze ekisa nti bazzukulu be oba abaana baffe be tuzadde bayimbi. Ababanyinaffe nabo bayimba n'abange benzadde ninako obuyimbi. Nsaba muwala wange oyo omuyimbi ayimirire mu mulabe awube emikono. Stage name yeye Matiwiti. Ate kikwewuunyisa nze natidde Katonda kubanga olwaleero erebadde birthday. Ebindeetedde essanyu mu bulamu bwange bibiri wamu. Okuyimba kwange natandika okuyimba ku myaka etaano era walingawo ekkanisa gye bayita Gugudde bwe gye mumanyiga full gospel. Taata wange yagiyimbamu oluyimba lwe bayita Gugudde. Bwe natandika okuyimba nasooka kuyimba ng'ekyo Gugudde omugugu ogw'ebibi. Oluyimba lwali lw'amaanyi nnyo. Kakati nze kwe nava okuyimba nenyimba mu makanisa ag'enjawulo. Nayimbira Kasubi Church of Uganda, nayimbira Kiwunya Church of Uganda, nayimbira Ebulange ewaffe gye banzaala, nayimbira Kabowa ebiseera ebyo nga ngenda wa Reverend Canon Polycarp Kakooza kubanga mukyala Reverend Canon Polycarp Kakooza tuba tumuyita muwala waffe. Kate neewuunya nze bwe nakusoma okusoma kwange nasomera Old Kampala Primary School naye oluvannyuma negenda Trinity College Nabbingo nga ssomero ly'Abakatuliki. Kakati nze nnali omuprotestanti ate ayimbira mu kwaya ey'Abakatuliki. Ate oluvannyuma Katonda bwe nakula neefumbirwa omwami Omukatuliki era n'enkyuka n'enfuuka Omukatuliki gye mbadde okususa emyaka 25 kasooka nga mpasa sivangayo mpaka leero. Katonda n'akozesa ebintu eby'enjawulo bwe nasoma obusomesa neekola ebintu eby'enjawulo mu kulwanirira abakyala kye tuyita domestic violence awabeera obutabanguko ate ne ku bulwadde obwa mukenenya okulaba nti buggwawo. Nze ndi omu ku bantu abalala bafire lutaaya era yajjanga ewaffe awaka nga mulenzi muto. Omwami omulala gwe nsaba mbalage kubanga nsaba nnyo mukoleko documentary nga Katonda tannamuyita ye mwami Alex Mukulu kamange nsaba oyimirira abantu bakulabe. Mwami Alex Mukulu oyo mu kiseera ekyo baali bavubuka bato taata wange nga mulamu. Alex Mukulu Fire Bongole Lutaya baali ba mukwano nnyo. Bavubuka bato abajjanga ewaffe mu biseera ebyo nga balinga Eddy Kenzo nga bavubuka bato ddala ng'era tubalaba nga famire. Nolwekyo bwe mbalaba nabo mpulira essanyu nga bwe mbagambye oluvannyuma maama Nnaabagereka yannonda okulembera ekisaakaate kye nga Nnaabakungizi w'ekisaakaate. Ngenda okwogera ku kitongole kino ekya Federation nebaza nnyo Katonda akulembedde Pulezidenti waakyo Eddy Kenzo awamu n'akakiiko mwenna mwebale kuba na mutima ogujjukira abantu abakulu ngaffe kubanga si kintu kitono n'omulundi n'ogumu. Abantu abasinga okuvuganya okubaddewo okufuna ebirabo byonna bibadde bitongole nga birimu okuvuganya okungi
na yenze nali sikiraba ngako nti abantu Katonda basobola okuteekateeka Katonda n'abawa amagezi ge wa Solomon ne bamanya nti naffe abantu abakulu abaddu industry tuteekeddwa okusanyukirwako nga tukyali balamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nyongera okubasaba nate kubanga ffe we twatandikira okuyimba ng'abantu abasinga balowooza nti omuyimbi tosoma. Nze nensoma. Omuyimbi tofumbirwa. Nze nefumbirwa. Mbagambye nakamalamu emyaka egisukka 27 ngenda almost mu 3. Omuyimbi tazaala abaana ne mbabalaga. Nolwekyo omuyimbi nkusaba obeere obumuli kubanga abantu bwe babatulu. Nze ndi mu bitongole ebyenjawulo ebiri mu art. Era nze bwe nawulira eno federation bagendanga ne bagamba omanyi ebya federation ne bagamba federation nze mmanyi ya Kenzo naye ate tebamanyi yo nga memba naye yo mwendi naye ng'ate tebamanyi nti mwendi naye ne mbaga nze mwendi kubanga nga nkimanyi kyerina okukola. Waliwo ebitongole ebirala ebijja nga bw'olaba Uganda Performing Rights Society nga bw'olaba Uganda Music Association nga byonna bigezaako okulaba bitukuŋŋaanya. Nsaba bannabitone tuleme kulwanagana twekolemu omulimu nga buli omu gy'ali ng'alina kyakola nga kiyamba bannabitone ffenna kitutwala mu maaso. Obooli wa Federation, obooli wa Musicians Association, obooli mu Uganda Performing Rights Society, obooli mu Female Performing Artist, obooli mu National Workers Union. Kubanga bw'oyingira mu union y'abakozi, kye nsaba kyokka byonna tubitegeere. Otandika okukolawo okusalawo okusaanidde. Kubanga bw'otobeera mu kusaanidde, ate bw'oba tomanyi, buuza. Ebyokudda emabega ne tukukuta ne tuyita bannaffe emabega tebirina gye bitutwala mu maaso. Kenzo Katonda akwongere obulamu. Kubanga Abaganda bagamba nti ndi mugezi nga mubuulira. Webale nnyo kwagala kubuulirirwa. Katonda alina bwawa buli omu obukulembeze. Nze Hanson bwe yagamba nti maama twagala kukujaguza namugamba Hanson ebyo nze nabisobola nabibeeramu. Nze be sijja bibeera. Nagamba maama ojja bisobola ojja byagala. Naye oluvannyuma nenziramu nengamba nedda nino bibeeramu kubanga ndi muntu mukulu ate abaana be basazeewo banjaguze. Mwebale nnyo kunjaguza. Bannaffe abatwagala ennyo abaami n'abakyala abazze ku lwa Joanita okuva luli ng'abantu bankubira ddala Joanita onoobeerayo tingenda kubeerayo kubanga oluusi balowooza nti ndooza si bituufu ne mbagamba ngenda kubeerayo nasembye kulaba Karo Nantongo simanyi oba wuuli naye ng'alina okubanga ajja kujjako wano ne mugamba nja kubeera naawe nsanyuse nnyo okulaba mwenna ate bannange bakama baffe oba mikwano gyaffe abali mu midiya mwebale kutwagala naye kye tubasaba omulundi guno mutuyambe obutafulumya bitwawula mutuyambe kufulumyenga ebituyamba otugatta kubanga gye tukoma okubeera awamu nga nammwe muli naffe ffenna tugenda bulungi mu maaso naye ekigambo ky'okuba nti oyogera nti ndoza bano bakoze bino bano bakoze bino abantu ne twawukana kibi kubanga ne Ssaabasajja beene agamba nti ayagala obumu olw'okuba ffenna tulwanirira obumu tusaanidde tulabe nti mwe bannamawulire temutwawula mutuyambe tubeere wamu tujja kgenda mu maaso wala nnyo ate tutambule nammwe era wamu bwe munaatukolera ekyo mujja kuba mutukoze bulungi ku lwa Katonda ne siyasi. Tough one, two, time.
Bagendi Wana wabatu tayomba Wana wakisanyo Wana mwala uluji mumpi Watu ya tereha Tayomba yomba tasola Wana wakisanyo Singa Suzana Tamarangi Siga Susana Tawanangi, Siria Baba, Siria Wenge. Siga Susana Tawanangi, Senomapi, Sicha Chacha. Bibara bara, natandikira kunyibaze. Nange ukuze tansinga
nyo chiwavu na ye enyiba ze za wako lila nizifuna muka sende leanzize nyo mkwano mkama mkwisa mkwa tu waka tisongu ima Oh,
Olha isso! Munha! Olha isso!
singa. Hey, are you ready? Ngabo Daya, are you ready? Huh?